program Zula Mazima wano kuzula mazima channel ya Fezula Mazima Express bwetu na yatera tuingide okulaba nga tutanya ensonga jukira mbera omaruka kandi the unbelievable guy, the guy that your mama wondi about okulaba nga tutanya ensonga zino bwetu cho nga tuchikukusa barabara kabisa mwasemaje watazamaji wa hii runinga otherwise nyongero beba za abantu ba Saudi Arabia Saudi Arabia emirundi esatu njizemu mwangamba antino Saudi Arabia lini aliava mutwengu wa minae kati kuruno nzijukide ni mbatumira Saudi Arabia mbagala nyonyo abantu ba Qatar, abantu ba Oman, abantu ba Abu Dhabi, abantu ba Kuwait, abantu ba Newcastle, ya nafunye ya abantu wali mbungereza Newcastle, mbatumideko nyo Canada, whatever mbungereza wanayona jemuli nyongero beba za kubanga mbunaba program za Fezno atene mufunamu evyo kuiga binji nyo wabula ndi mkulu mulanga watu mungu lile simu ezimu jeni na mfu ino msaji amuita mte soko na deriki wana sekere labu lisa wane chisimu change chifu soba wakizwa mungu lile simu wanangi musu ondawa mungu lile simu wanangi so kuyo mulanga tete mjanga kulumbe mugame mule sama wugo otherwise buwetu chobo tugendo ato kutanya ensonga orwa lero mtero baga mantino nonye zaba antuwa no wabula echenja ulokuluno mchalo no yeyampise nalina sala okwo okumuwa akabanga naye kuluno yeyampise okulaba embeera gy'alimu amazima gali nti no ne bw'olaba nkola programu eno nga nkoleramu ennaku embeera gye musanzeemu sinungi embeera sinungi otherwise obutamala budde tugenda sooka tulabeko katono nnyo gwe njogerako ye Mama Helen ndoza mujukira bulungi nnyo abatamujukira kamba jukiza ko katono nnyo omuchalo no program gwe yali then oluvanyuma tukome neza kusigale mu nyumba yake obaka fanna katya kicho ngenda kunazo obubina gwa bawala po saka tusigale mu nyumba yake nyumba ya tata wa dada nyumba che ya ndivalo bajinda ko nyumba che ya ndivalo bajinda ko ali musikawa Chalo no ndoza mumutegedde embeera bwekyo bwe yali ebiseera ebyo kabula magambye programu eno naleero nkikoze nga ndi munaku wafu omutima gwange mwenyamivu lwa nsonga wensanze ennyumba gye nsanzeemu omukyalo ono n'embeera gye musanzeemu ngenda sooka nkuba omulanga nti mwena mwena gye byakosa musonyiwe mufunemu omutima omusasizi musonyiwe nansonga programu eno egenda kutuyigiriza bingi tugenda kuyiga bingi otherwise mama musanze ngenda mubuuzaako ndowooza ngenda sembera wali lwa nsonga embeera gy'alimu sinungi so saagala kubanga mwogeza nnyo ngenda sembera wali tubeere nga tsogera mpola okay gyebaleko mama atulabo natusonyiwa eddoboozi liyinza okuba erya maama nga liriko wansi naye ngenda gezaako okulaba nga at least twogera nnyo okay mami otutte ebbanga ngagamba mpita kiki buzibu ki ati embeera sinungi ndi bubi bintu byantuukira ndi bubi tugende mpolampola mami tugende mpolampola kiki buzibuki tugenda sinkira omwana kati binkyukidde njagala kunzita omwana muyita tajja njagala nsonyiwe bintu byantuukira ebizibu naye nange bwe natambulanga kanda abaana be banoga tugende mpolampola mami njagala sooka nkubuuze
tugende mpola mpola tulina abantu abakyala ba programu eno benjagala tufune bintu ki ebyakuddira byewakola nga here ebintu bingi ye namukola namusindikira nga mayembe nenjagala musiranye nemusindikira eddogo lyonna nawo nga bobimanyi anjagala musiranye naye amazima siri bulungi. Njagala amanyi lwa nsonga bwe twakubuuza wali weegaana buli kimu kyonna. Kiki obuzibu bwali ki? Njagala nnyo okumanya buzibu bwali ki mami? Kati obuzibu bwonna byali byanfuna. Anagala omwana oyo akola nnyo ssente ate owaana ali awo atudde ng'amanyi byenkola bigenda kunnyamba naye mazima tebyamanga. Kati muli kiki ekikuluma? Njagala abantu abali awo bamanye. Kiki ekikuluma? Biki ebyakuddira? Bikozi nze sinabategera bulungi. Nakusimu obadde ng'oŋŋamba ebintu byakuddira byakuddira nze ebyakuddira simanyi biki? Ebintu bintuga, ebiviira ekironso, ogumuka, ennyumba sitatula gibebakamu, ngugumuka ebintu bintuga, ebintu byankomerawo bintuga byalakunzita. Ebintu bino biki biki? Njagala nnyo. Because omulabi wazula mazima njagala nnyo tujjamu ekinyusi omukyalo ono bye yakola nga mwenyini nyini yabimanyi njagala nnyo nga wadde mulwadde ajjukira ebintu bye yakola nga njagala atunnyonnyole because bagamba bw'oyatula kiri kufuula ow'eddembe bw'oyatula ekiri kyokola biki ebyo ebikuddira biki omusawo yakugamba okole biki ebyo njagala nnyo mmanyiimanyi nagendaga ku musawo musawo n'angamba ngende ku malaalo bwe mba mbasiraaniza ntuwa emindi nabategaatega ebintu bingi salaasala emisaayi gy'enkoko buli kimu ebyonna byonna binziridde ebimu kuntugambula ekyonsula ndaba enkoko ndaba emisota emizimu byonna bintuga sirina mirembe wali ogezezaako okwokwogera ne Hereni nemusimufunanga kyovalaba neegayirira nsonyiwe naye mumuyite waali ansonyiwe ave buwarabu gye wagamba nti nno basindika eddagala ajje anaza abawarabu bibi neto yazoza
yaba yamba yaba wasente yaba walabu edogo lyawe nerileta chaga ko mtu asobola okusindika edogo neriva mbwarabu nerija wavuma okuba kuningira ze mwamba de okunda kungoyeze mulimu ane azikula okuba kuye mwamba de na labalabala ezogo azikula asente wazija olomboya ne alukuwa onade kusaidia fedaji olomboya ne alukuwa olomboya ne alukuwa anti onagenda mukube baba asobola je omwana bwagamba nti nakuloga akusiranya oyagala je wana akusonyiwe mami nsonyiwe nsobizibawo naye nsonyiwe nyampa akati kumalalo njobo genda ati kakati oli mange yasaba njobo musanga nsonyo kuvuma muganda otino nyokali ati akuvuma akuvuma lichi yamuvuma lichi kwenda kali mu mwana nyobera mazima mukuru sebo sike gali wote gali ni mazima tele mazima zaleta sebe ziba wawa totuwa okana lwato tuwa ata simutia satongamba niki nino mwana nzima ni simange ene yenga toje nino kwamba leno nganyo no muwala kalambola ngamuna sebo nilwa gwe muwala oyako lachi gwe mwarawa gwe bobongo foku hera ni gwe mwarawa yakukoledde ochi chinga ramusiranya siranyiza wali mami ntakala nyo omuntu amanyi omanyi ntakala nyo omuntu amanyi buzibuchi obukutusiza wamu eto njagala nyo chesi bakumuna nsonywa mbuza because favorite fana twabiraba mami ngaye wakana siya bikola kati sawa sino bwagamba tino ye yabikola njagala tunyonyole bichibye yakola bichibye wakola mami Yenakola mutawani umaru yenakola yonamwabiraba fetwabiraba naye watugamba sigu wabikolanga ate kisera ekyo era naye wakana naye nabikola umwabiraba naye saba bansonyiwe munsonyiwe siri bulungi munsonyiwe mwana nge jali eri ebweru ansonyiwe bonna babiraba banyiga bansonyiwe kati ebintu bino bikukola ki bikukuba bitya njagala mbuulire bikuluma bitya Katuwa mutawani kunyonyole mpya. Ani nyonyolanga gwe bwe bikuluma. Esawo nonda banjukira. Niwe utu kukira kusobola kukono kukasobola na kuita muntandi kubali nkya wulirize ekinyuma. Ebintu bintu bali jira kiro. Ebintu ga. Ebimu bya kunsula ddala omuntu oba tebitegeera bulungi. Ate esawo nonda banjukirako. Naye munyambe munsonyiwe mpya. Aha, abantu be Saudi Arabia wabagamba, abantu abali ebweru mu Arabu wabagamba nti no, be bantu abandi kuyambye, be bantu abandi kukolera. Naye be bantu be wagamba nti boza bubina, bakola biki, kati obasuubira kuyamba. Munansonyiwa, I feel like crying, munanga amaziga, because wano wentudde, wawulira olusu oluva mu mami, wamulaba ng'omuntu omulamu wabasawo, naye wawulira olusu olumuvaamu, sirusu lulungi. Pula nga njagala mubuze ebibuzo bingi, pula nga njagala muwe ekitiibwa ng'omukadde anzaala kwegamba onsilpa tabuzi. Naye mami, wali ogezezzaako okwogerako ne Helen? Njagala nnyo era tomala bankulisi, njagala nnyo nnayo obuumu, konye okwogere babiri. Naye bannaye sinamamufuna. Muganda wa Helen wali ogeddekoko naye? Bona bona bakuchawa abantu bona banchawa na bansasire fa abantu abali Saudi Arabia bandu kuyambe abantu abali ebweru bandu kuyambe abantu abali musize ebweru wali kuyambe ne wabavu mafu madda kati pami kuyambe ntia bana ya sobizibawo abantu bazikola ne bansasire abana bange bakomewo kudingane Kakati gwono musawo gweje wagenda nga lwaki togenda yo na kuvumula musawo nagenda yo wana musawo nagenda yo musawo bukade bubiri sima dimeji musawo yakwa sawo bukade bubiri musawo bukade bubiri ne sina derwa tano ne nyumba ndozo laba kayumba kesulamu tusubira kufuna mitwaro milioni 2 nyambe Kakati njagala nnyo okumanya ate muwalawo gwani bannange munatusonyiwa ne bw'olaba enswera muyinza okugamba no program nga mulimu enswera olusu oluva wano si lulungi enswera ya mami muwalawo yaliwa
Omwana yamayuka yagenda simanyi na wali kati kenza kuli nganto wali wano. Yapala bupazi nagenda bwatyo. Yapala nagenda. Kakati kambuze mami. Bwomala okukola ebintu ebyo byonna byonna gwe wali oluubirira ki? Njagala nnyo okumanya because Helen yali akuwa buli kimu kyonna. Obuzibu wali oluubirira ki? Anaawo njabitegeera. Ani nfa mwana wange naawe eri bulungi. Muwalawo? Naye okenga oyo. Naye yalema kyagaana nti nga mmanyi oyo yamusiraanya. Nga omanyi Helen yasira? Helen yamusiraanya. Amanyi yatamwagala. Naye bannaye bansonyiwe byonna tebikyagasa bansonyiwe. Saba kunsonyiwa abali ebweru. Muwala wange abaana bange mwenna onsonyiwe. Kakati ye mu nyumba eri enene lwaki wadduka? Because kati nyumba yo giraba weeri. Lwaki osula eno mu kabaati? Okafuniramu akaweewo weeru. Naye eri sinayo mirembe sana kuddayo. Nasigale wano. Lwaki? Bintugirayo. Sinaamu mirembe. Baneebaka emisota. Kandeba abasajja abawanvu. Ndaba abampita. Tesobola na kwewaka. Kati mami. Helen bwaba takusonyiye otesetese kukola ki? Because Helen yesisuubira nti no ajakera ku makya kwate miliyoni z'ebbiri akugambe ne bagende bakujja okitegera bw'olaba wamutunze ekifo kye ejuye n'atuuka ogitunda bw'olowooza Helen anaakusonyiwa? Omwana wange oyo yali talina mutima mubi enamwetondera ajja kunsonyiwa. Kati gwe bisere byo lwaki wali tolaba mutima sawa zino lwaki lwolaba mutima omulungi ogwa Helen ebisere byo ngu lwaki tewasobola kulaba nino Helen talina mutima mubi mutabani ensobi zibaawo sitaana tukiika mami saagala sewuliriza mami oli mulwadde saagala nkukambuwalire oli mu mbeera mbi ate oli muntu mukulu nkuwa ekitiibwa saagala tutandike kuwoza wanumbu sitaani sitaani ngu lwaki wakkiriza sitaani n'akukema ekyo kye nali ndabawo mwana wange kye nali ndabawo essaawa eyo naye kati tebikyagasa ebyo byonna tebikyagasa omwalo we nkwetidde n'ojja mwana wange nyamba wansonyiwe. Omulabi wa Zuula amazima kati mami tukukola ki? Kweka bw'olaba mami tukukola ki for God's sake? Yeetaaga miliyoni bbiri. Ebintu mwenyini nyine bye yeekolera ne yeereetera ewaka. Ndowooza mulaba bulijjo kye ntera okubagamba yino. Mami, omusawo yakusaba miliyoni bbiri okubiggyawo. Gwe mu bulamu bwo Helen ssente ze yakusindikira nga tewalina kye wali okozeewoko. Nga bizinensi obanga ekintu kyonna ekisobola okuvaamu ssente. Zona za kwa. Muri omulabi wa Zuula amazima kankuzeeyo ku katono nnyo olaba omukyalo ono ebiseera ebyo saawa zino akaaba mbu talina ssente olaba ebintu bye yakolanga ku nnyumba ya Helen enkoko ze yasalanga ebiseera ebyo ssente zaavanga wa kye baba agamba nti omuntu bw'aba ayagala okukola ekibi bananga I feel like crying.
olusolo kuva mu lulunya chichi buzibuchi ayibozo yomuze musi jangu kudam kuvanga nane sitegera gichipa chabu swagu tamanyi budugu Ah, ndoza ngaba chale era bakulonoza mutegero mtu wa mubuza na kugamba no tasola chikudamu. Era ekyo sijja kiremerako. Kakati gwe toyina yo ko banganda. Arenga ndawani baina nayo bane samba. Kuvula asabu kuso ni wabudwa mu hali. Asoni we. Wavuma abantu bebweru ngawe banazo obubina abantu bebweru bebandu kusondedde sente. Wandi basabye ekisonyiwo ekisemba yo. Because abo bebandu kusondedde sente zisobola okuwonya. Mbetondedde saba bansonyiwe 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 ddala ne bwemba ndi wakufa nfe naye nga bansonyiye. Kati kambuze ani akulabirira? Ani ajja wano n'akulabirira? Nayo omwana neiba yasobola okunkimira kutuzi waba abuze embeera obwentyo nga bwondaba nga bwonsanze. Ebintu bino ebijja ne bikutuga bikutuga bitya? Ekintu oyinza okuba nga wakaba kano banga oyinga atwaliddwa otulo kintu ogenda okulya kikutuga n'otunula era ng'olaba tolina gwogera tosobola kwogera olya kikufa. Ofa we bityo ino kula nyimba ejudemu abantu botategeera inzita ofa olambugenda ma muli kugwe nga gwe bawa mwe bamala okufa teyakulamirako n'akugamba n'abaana ba mujja obayise bulungi lwaki kwegamba njagala nnyo okumanya lwaki abaana ba mujja oba obayisa bubi lwaki amazima genyini abaana abo bakozi ate ng'omwana wange munafu ng'ali awo yatula gwakulya buli kati mutufu nagenda okulaba ng'owange asemba ate nesirowooza nti omwana wange munafu nendowooza bali be balimukola nange nentambula muveeko naye nga nali nkola ebitali mu magezi. Sawa zino olaba nga bye wali okola byali tebirina magezi. Bansonyiwe. Nsaba ansonyiwe. Mba lugamba omwana ansonyiwe tewali birala ansaasire. Ani wasiranya. Wasiranya Helen. Wasiranya Helen. Wasiranya Helen. Omwana n'atoba. Omwana n'atoba. Omwana naye kakati ebintu ebyakundira muli. Gw'omusawo w'ono lwaki tasobola. Bomusawo wonga wasobola ng'omutwalira endiga n'omutwalira enkoko n'omutwalira sente lwaki sawa zino lwaki tasobola bikujjako nze kyembuuza omusawo awa oyaliwo omusawo ali eyo wala otwalira sente nyingi kyagwe obawuwa eyo saide eyo nayagala sente sina sente kwegamba owulira n'ensonyi okutulagira omusawo w'ogyali okuba olidde bumalo Oh God, kati. Uno programu njibalekedi. Mwena mami inga watusabia chisonyo. Tusonyo tulavenga tuya mba mami. Tulavenga mami obulamu bwete tobo fiwa bwete cho. Mami, muli muganda wa Helen singa mba mwolesi. Okirizibwa okumukwasa ebyabo byonna byonna bye wabajjako. Nyawa mpuliriza. Dani ngenda genda naye. Mugende era tetumwagala owano. Dani. Era gena munoneze jo muteta. Akona wange. Wano wange. Bakutwale. Bakutwale. Wano wange. Nyawa so mpuliriza. Bakutwale. Dani tugenda soka tubere nawe nga butusoti nga zino soka zino. Mpaka babereyo. Mandi buno obujulizi bwonna bwe tuyina bugenda kukola ku mpeto kikukakasa. Tetwagala. Tetwagala. Naye nyawa. Kumia kajo, no bulungi bu, buku fira mwere. Aine meka, aine meko no mwana mtu. Avili muka goa mzala. Nienda pembo wa. Nienda ina uwe na yenda biba wa. Niku ya avi. Okenda biba wa. Muwalao. Yafumbi wakati. Mani mwana wange.
Uganda ya maika na agenda. Simanyi na wali. Tomanyi wali. Bana nge bibuzo bimbuze byo kubuza mami. I'm out of questions. Bibuzo bimbuze. Sinze kwa mutenda tino mbuze bibuzo. Kuone bibuzo bimbuze mpode anako. Bana nge tusonde sende tunjanja mi mami. Because Helen ya ganyi. Mami Helen ya ganyi kusonywa. Helen ya ganyi kusonywa mami. Wana nge mbaro wa yogira kona ye. Helen ya banga yona mbade yogira kona ye. Osoro kumupa hapo. Anja kuogera na ibwana bakirizo kuogera na wende nje tujja kula bichokola. Mugamba asoni mwe. Kada kusoni. Sawe, simubi sawe zino luola abantu no Helen simubi. Sawe zonga nga watuvuma. Nga wagamba ati no mwalawe ali beautiful bali banazo bubina bwa bakaze bwa bakade. Tugenze kumalalo, tuba tugenze kulongosa. Yes, mutula tugenda kumalalo. Naye malalo baga longosa, ne baga tereza. Echilo baga longosa. Kakati. Kakati. Echilo wali ovawa. Nyumba ya Helen. Atemu jesu malaba. Kunju ya Helen nyumba ya munonyanyo. Ere nye nyumba kwewa. Mkunyumba kati ya tuweleza nga sene tugenda tuzime. Tunonya wote. Mba tunu ulira mwete ne meunye no kwe unye. Okumanga guwa mkazi kumia kajo sasa. Na yemo chila wasi lawe. Mbange. Tamanya asonywe asonywe mwana nga asonywe utamanya muri bo webaka manyi ebibuzo bimbuze nakati nebye kubuza ebibuzo bimbuze muri wajja kuki ekirowozo ekigamba nti kati kuogende ku musawo Nalabanga bali bakulakulana omwana nga adda buzima yoga era ekirowoozo ne kinzijira ne ngamba babe bamusiraanya nange kantambuleko kati yoye nafunayo naye nsonyiwe omwana yafaala omwana yafaala eddagala liwajjanga ku malaalo gaba Helen mama wa Helen wali kozesanga ki Njagala oyatula ebibyo byonna bye wakola. Because ebibyo bijja kufuula ow'eddembe. Ebibyo mami bijja kufuula ow'eddembe mu mbeera gy'oyitamu kati. Anti omusawo yangaba. Nange ku malaalo ga mwana we. Nziggyeko ettaka. Nditwale mwemba nkolere eddagala. Emizimu gya mama tekisobola kunnumba. Byonna byonna ebijja bigenda eri gye bali oba basiraana. Musawo bwe yakugamba. Naye n'osala okikola. N'ekikola ate neegaana nakikola naye bansonyiwe. Byonna byonna bya byamwalapa emindi, bikinga nfuwansala enkoko misayi nsiga nyumba, tebikyalina mugaso bansonyiwe byaddira nze, bansaasire. Emindi yakuddugaza bwetu n'omumwa. Munasonyiwe okuseka. Kakati. Wali okeddeko ko kumakya n'ogenda ku muddwaliro eri ekizumbu because kino ekivundu ekikuvaamu tebasobola kijjanjaba tolina kasente kabizinesi kagwawo omulabi wa Zuula amazima simanyi oba mukama wange Derek asobola okupanikako kamera ne tulaba ku nnyaanya eziri awo omukyalo ono ze yajjangamuko akasente na okulaba nno bizinesi yagwawo buli kimu kyonna bizinesi yagwawo nga bw'ogiraba bw'otyo so buli kimu kyonna bwe bulamu omukyalo oyo bwali mu kutambuliramu kati y'ensonga lwaki kugamba nno twetaaga buyambi omukyalo ono wadde kyonna kyonna kye yakola kyali kibi naye tetukyalina kyakkola sawa zino tulina fokasinga okulaba nga tutaasa obulamu bw'omukyalo ono
Jukira omulabi wa Zula mazima jukira ntino Heleni wafuna mu obuzibu nafe twali tulina okumunoonyeza solution twali tusobola kuleka Heleni afune obuzibu jali oba afireyo so twali nafe tulina okunoonya omusawo gwe tulaba nti no asobola okujjanjaba Heleni si mulogo era saagala mujja wano nga mugamba twagala obumala otuwa omusawo asobola okuloga bujjange nedda twali tulina okukakasa nti mami bw'okkiriza tukutwala omusawo waffe akuvuumule onakkiriza sikyalina kyensobola okugaana kubanga sina ssente onawe nagendamu we bankoze ebyo kati mwana wange omumala omuntwale omukyalo nga bw'omulaba enswera zimunyukako nnyo zimutambulako naye simanyi embeera sinnungi omulabi wa Zula amazima njagala mulowooza nga bw'olaba embeera omukyalo ono gy'alimu si embeera omuntu yenna gye yandyagadde mukadde we abeeremu oba akoleremu ebintu bye mami bwe tudda gy'oli ompulira ku bintu byonna bbawo bye yakulekera toyinawo kintu saa zino ky'osobola ttunda ne kiveemu ssente oleme kunyooka kunswera bw'oti sikyayagala kukwata ku bintu by'abaana ebyo mbadde njagala wewa basazeewo kitunda era kyetundire bo nga bo ku lwabwe naye nze sikyayagala kukwata ku bintu by'abaana weebiri ebiriko byensobola okutunda naye sikyayagala mboneredde oboneredde mami nga watuvuma olunaku lwe twajja ne tusanga nga watuvuma mmwe temukwatibwa nsonyi bwe tokwatibwa nsonyi okubanga omwana omuwala Heleni agenda mu nsu y'abawarabu n'akola nemwe nemuddako nemutandika omusiranya naye gwomanyi Heleni byakola Heleni akola ki omanyi ebyakola eyo mu buharabu ky'ogamba mu buharabu asinzirawo n'asindika n'eddagala eddogo lya buharabu lumanyi eyakwatanga eddogo lya buharabu n'alisindika eno asiranya ono munne soka omulabe bw'afaanana n'amusiranya Heleni gye yagenda okola n'asindika n'eddagala naye gwomanyi Heleni bw'afaanana bwomanyi Heleni bwafanana mami byoyogera oyina obwongo oba mbitegeera bulungi bwomanyi Heleni bwafanana nayimire nakwata eddogo lya baharabu n'adda mukunaza obubina bw'abawarabu naye nakwatiramu kati lwaki mwalawo naye tomugamba agenda nazo obubina bwabawarabu okugenda mu muwarabu kabeere wano kakadiirewo wano wane mu kayumba kafe akolaba n'ekiyumba kati ekyo kiyumba kikyazimba omuntu abeere buwarabu kiyumba kyekyo kyona kiringa toyo oba kitupamira katukipamire kuba kiringa toyo tekiggwanga kyona kiringa ekiddaala gwe ku myaka gyo we yambula otyo n'opama anti kati kyafuuka kiddaala kiringa kitoyo kati kitoyo kyetugenda okulaba emukyala nsugaaena yabigamba bewakolaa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 
Naye munango muntu bwakulaba ayinza n'okulowooza okyanyirira mami saagala weeraliga okyanyirira muko okyayinamu okakanyirira. Naye kyembuuza bwodda mu nnyumba eri ennene ki ekibeerawo because kati neeraliikidde okuba ng'oli mu bulamu buno obw kino ekiyumba ekifaanana bwe kiti. Wala chitu kila chitaka lukubuza. Buogendo uo msao uyu. Wajip? Watuwala yoke mifana njia bahere ni wakula ki njagala manya. Msao ya tandika atia. Msao. Gamba ngenda kutandika kati emiri mojangi. Yeno buogenda. Yivyo sama nya mifana njia biteka. Wamanya muri gwo muriyo enugu ye yakuletro okuloga bote bahere ari kibaga enda muwangu yasirana ne mazima kati aka nakayumba nakoneka kuloneka kulumana okulabanko akayumba here ni kazi mba mami neka kukwase enugu akayumba just obuyumba mwana asonywe asonywe saba konsonywe Gulu wacho mwalao na yetu wa mkubiriza, wachini naina agende mweru. Na nazo buvina angabu wabarabu ngabu wafuma angamalambu wa nazo buvina. Wachito wa mugamba na agende mweru, na nazo buvina. Na inafuna senti. Ante juti ya kugambi, wachito kedi. Kugambi katisaweo saidi mwana angenarisi mlao wa mwiyo. Senarima njiwa liwe wa mkola ya tolao wa mwuru mwurimu. Wa mwanyiwe wa mkola wa msirama. Kisaweo nchukunye mwede. Bakusonyiwa. Oh God, mulabi wazula mazima mami mukolere ki? Mami mukolere ki mazima ndala. Nenga yetaga obuyambi bwange. Mami tulina musondera sente. Mami tulina musondera sente tulabe nga tumuwayo. Tulina musondera sente. Nina wano mpale hili pugundi kama producer anga mteso kula deli kiza mpande na hanyi tuja kuendeleza kumami zinu mienda zi kulekera okulaba anga ya ofuno mtu wakugulida mwicho kulianga utusonda center ya zanyo mwakupanze kentawa ni na inga sinakuwa center mami zi kansubile banda nge center ziba wade mula kansubile na nge toki enda kumbo gama mami kukozi kati tukutia Okay. Afika tusigaze mu transport. Mtaso kwazi na tuzija tumala transport. Banange mulo sino banange twagala sente. Abantu abali ebweru twagala sente. Mami. Kansteke wano. Bona ba ufunye omuntu. Ajja kola ki? Naye ngate tunaba kumaliriza. Bigambo ki? Mpozo oli muki? Oli wagwanga ki? Yogera ko mu lunyankole. Osabe buli muntu yene kikole ekisonyiwo mu nyankole. Saba mulu nyankole. Mwena mwena musasire byona byona binakozire mukoga musarane abana banje buri kimwe byona binakozire musasire mbasaba musasire mwena bakureba gundi yagi programu ejo bansasire musasire tinde bigarikira kabikora umunsho bitinde garikira musasire Saba herenye kisonyiwa. Ere ni mwana wange. Manye unyako litoru uli la ulunji. Na ye nze manye umutima gwaliyo yina. Yiyo na nze nabikola nokunyiza. Na ye saba kumusonyiwa. Musonyi letala. Sonyiwa. Musabe musaba kusonyiwa. Kuonye zine suwerezu kunyoka kubana. Nya sonyiwe. Ya sonyiwa ja kumponya. Nze manye tajagana.
Hera ni yakunye gira nyo mami wa mwisa mubibi nyo. Omutima omubigu wachi. Omutima omubigu wagunje wa mami okutuka kuchino. Yewe vya kunyo nyo de. Naika tebicha agasa. Asunye we. Asunye redala. Ubulambu wange budeo. Budeo ngawe tuwale mkusoka. Ngawe tuwale mkusoka. Echivuza change chisemba yo. Chenjaga lukubuza. Mwalao. Mwalao. Walina naye yali mpatu kubino. Je taina bubuzibu bwonna taina chimulondola taina chimunya ko taina chizibu. Sawe no wali simani yagenda uparuka. Iya bingenje. Tomanyi bimufako amakago nagasa sikabwega tu kati gwe abantu abakula bakumawulire muri abantu ababira ababaje bakugamba ko ki abakula bangu ulogo omwana kuruli waine bigambo bingi omanyi lwaki abantu bano omuntu wamala okukola omusango wali abeera n'ebigambo bingi naye bw'amala otuuka mu kizibu ebigambo bye biba bitono nnyo wali waine ebigambo bingi naye saawa zino olina ekigambo kimu kyokka bansonyiwe bansonyi obulumi bukuluma mami Kama mulibu ya gara nebo wabu ufunde. Ufenga usonyi idua. Oh God, oh God, oh God. Mbali wazula mazima. Sina chintu chenyenda kuongela kwa uchisinga kawa. Ne, ngabo yu kugami ya tino hele ni tuageza kwa kumuta mbali wansunga. Na yetu alite tuagada bulamuwe bugende. So, njagala musonde sente tutwale mami. Omusawo kale mami omusawo tulabenga asobola okunda obulamu bwe ndoza yetonze ekisigadde kiri gye muli okumusonyiwa era niyeta kyayagala kuwulira ko ddala ekikwatagana ku mami lwansonga n'ennyumba yagitunda buli kimu kyonna takyayagala kumanya naye ngenda kudda munjogereko ko naye naye ekyokutoola ssente ye sisuubira mbu akyaddamu okutoola ssente ze mami Toyina ngeri gy'osobola kuva mu kino ekiyumba. Nodda mu nyumba nene. Because kino ekiyumba saagala empewo nyingi. Enyumba engatana kuvamu bintu ebyo. Ebintu guwa byeteeramu. Ebintu guwa byeteeramu. Saagala ate otandika okwoza mbu enyumba engatana vamu bintu ebyo. Ebintu guwa byeteeramu mami. Guwa leeta obuzibu buno bwonna. Kati yankuba bwe tonya okola otya? Enkuba bwe tonya ng'ekukuba. Ekukubira wano mami. Anaanye ndowooza muwulira mami ekintu kyokka kyayogera kiri kimu kisonyiwa. Ye kyasaba kiri eki kimu kyokka kisonyiwa. Program ngenda gezaako okunoonya Helen njja kwagala naye naye ngenda kunoonyako ne muganda wa Helen. Naye tulabe kye tusobola okukola. Ngenda kunoonyaako muganda wa Helen tulabe kye tusobola okukola. Ate tutandika olugendo lw'okulaba nga tuwonya mami. Naye nga we mbagambye twagala ssente bannange mufunamu ekisa twagala ssente zijjanjaba mami ate nange njagala essimu nabagambye dda. Njagala mungulira essimu. Otherwise mbaddewo maruka kandi the unbogable guy the guy that your mami ffe tugenda kusimula. Kanji ye engeri y'okulaba nga tulaba kye tusobola okukola. Muwalawe yaine simu. Taina, agenda taina. Taina simu. Naye yakuduka. Ebisere wali mwakulanga ebintu babiri naye kati saa zino naye yakuduka tayagala kumanya. Ebigambo byange bye bigambo ndoza mu kirabi. Mulijjo mwe mumbuuza byaggwera ndoza byomwaggwerawa. Bibyo mubifunye. Okay. Program zula mazima. Badde ne Muteso Kola Derek ku kamera. Katugeka tutandika olugendo wano program yo. Njikoze sina na maanyi. Because. Mwana embeera gye tulimu. Mami embeera gy'alimu. Kugambye singa gwatudde wano n'owulira ekivundu mami kyavaamu. Wandibadde okwatibwa ekisa. Bannange mumanye ebintu bye tukola. Ebintu bye tukola bitugira. Ebiseera ebisinga ebintu bye tukola bitugira bannange.
chocolate chiro, emisana cheyoleka. Ekintu kye tukola, munnange ba stepmothers, ebintu bye tukola, kusiranya abaana bafiireyo ebweru, abaana bawanuka ku bizimbe ne bagwa, abaana kati Helen, by the way, njagala buli lwe njagala okumaliza program ate nzijukira ekintu kye. Helen, lwaki wali oyagala okumuttira ebweru? Lwaki wali oyagala nnyo afiire ebweru? Wanange tebikyagasa. Nze njagala mmanye wadde tebikyagasa. Njagala mmanye lwaki omupango gwo gwali gwakuttira Helen wabwe ebweru? Mbadde ne mutasokola Derek, ebigambo bimpeddeko kati sigenda kubuuza kibuuzo kirala. Mami awoza kimutu musonyiwe. Mbadde ne mutasokola Derek ku kamera n'agamba no online media ye channel yaffe, gwe nawe nange oyagala ebintu ebikwatagana ku byobufuzi, ebikwatagana ku ba celebrity online media. Ebera wonyo genda subscribing ne channel ya feno ya Zula Mazima bubanga tuna subscribing a family geje buli kimu kyonna kitambule barabara kabisa genda gezako okunonya muganda wa Helen abadde yaliwonga representative wa Helen tulabe nga tukwasaganya ensonga eno program kunze tebadde nunji lwa nsonga embeera mami gyalimu sinunji otherwise sina kyakola tusinkana ate mulundi oguddako respect bye bye.